need your mzee. We don't need your money. Okay, mzee. Bora mu Katambi yako ya mzee Chao Semanda, omutuzo wendeje munisipali ya Makindye Sabagabo, nga olwo abantu abamubuza kajujojo webibuzo kukyamutengula okugenda okugula amanda mu bitundu bya Acholi. Era okutuuka ku kifaananyi nkyola mu Katambi yako, atutegeeza nti bali bakamala kumuyisaako owembuya. I'm just now in the charcoal business. Previously you were doing what? I was in Chikubo. In? Chikubo. Chikubo. Mm. All sales. Mm. Okay. Where was your name? My name is Elisa Takafa. Kworo navano lwali lwa kutano ningenda. Ngenze ne sente ne nkola sente withdraw ku lokutano lwo nyine mu banka egulu milioni emu. Ngikola withdraw ne tugenda. So bulogendo okunambuza wawo tunalima naye tugamba tujja kugulamu n'amanda era ku motoka kwali kwa kagenda kamanda nsa 12 zoka zokanga era tugenda kuvwayo abo bodongo to batukira ne batutayiza nze nalina mu nsiko sali na kumanda ne batutayiza ne ba Rwanda babwati ye nyino dongo to naga lwaki mujeno okutema emiti jaffe okustabilizinga ki stabilizinga Acholi nakuwa tejambia na nkubabu vinyo mu mugongo. Semanda agamanti yaliko mbaka wa alukaunte samwe Odongo tona kabinja ke. Batu walila mateka mungalo era wakate mkubakuba. Bako zisebi uma ama jambia ya cha mvira kuna kufune nkovu zeta subira kumuva ako. Ya ina neo chuma chanku visa ni chikutuka mwe mirundi yebili nga cha white. Chikutuka mwe mirundi yebili. Na kuba nga ine jambia liyanku visa. Yangu bejambia wanukurubuto wanukatalu katanzitewa. Semanda alumilizo Odongo tunakabinja ke okoyu serianyi. Neba nyaga kinsimbizo nazibarina. Noko onemuluka yabwe. Edawe zenti kakwa keke ito nye. Odongo tuneba neba kukua tibwa. Bavunaniwe mbuga za mateka. Neba aloya bangiru wakupa sinza baku bulira saa wazina. Nyinga ambalina. Ilu musangu nja gena na gomu maso Odongo utajia kunye nyonyole chanku. Kuba eyo tocha. Odongo kuyo yangitukula kutu tocha. Kuba singana ina manda yante kwa twala ku police ate manda tebaga nonya na jambia yandi bada jane police nge ine mundu ne tukwata ne tutwala ku police ne batuvunana ne tugenda mu koti muzee semanda munako nyingi atulaze bipapi ebimuli ku mubiri gwe nga bino byava ku Emiggo Odongo to nibane giba mukuba era akadde kano ali mufuna bujanja bi okusobola kutasa obulamu aine jambia emu ne Emiggo abasajja batano banene aine jambia emu aine chuma echo chiyangu bisa mu mugonge echa chakutuka no kutuka kati Odongo tombera na ye ndeje olunange bwe mulumbe ndeje onatulaza nengo ezira yamba dolona kuleba mu kube Emiggo nga bagenda okumuva akunga zifuse buwero era atenda obukambwe na amanyo Odongo to bakoyisa okuba basubuzi ba mande Emiggo mu Acholi empale jenali nyamba de yin yona na aji yuza yona muzei cha usemanda agamanto Odongo to yesigama nyoko mawanga era lina mawanga gaiso obubi basanga gula amanda wadde mitiso bajitema. The owner of this charcoal is Haji Kabina. Please, you go and get charcoal from Nkoma Simbi. Haji Kabina, please stop this. Ya genda kwate bali abatuguza amanda baba akwata. Abagete mudde mukuguza bano batima bantu manda. Asangenga bayine byokera byonone. Nabo benyina abakubbe Emiggo. Enkala na baba oli yaze yoko chaye ya amanda. Kulokubirwa sabiti eno omugezi wa polisi mu gwanga Fred Enanga yategeza bannamawulire nga bwe bali mu kuwenja Samuel Odongo Otto yennyonnyoleko ku bigambo nti ye n'akabinja ke bategeka emmotoka ezitisa amanda ne bawenyula basubuza embooko n'okubaggyako ebintu byabwe ku kifuba. Kiseera kino omusango gwagguddwawo ku poliisi eya Atanga Honorable Odongo Otto ayina okutuwa statement ne bano bonna abazze benyigira mu bikolwa bino ebyokutulugunya abasuubuzi. Samuel Odongo tuje buvuddeko yafulumiza Katambi nga wera okugenda mu maaso n'okuba bantu bonna banasanga bagula amanda mu Acholi bagamba nti bwe balabe obutonde bw'ensi mu kitundu kyabwe. Oyingira lori ku Kampala paka gulu kunonya emiti tuyagala emanda tere emanda ku Lwero. Tere manda kwa mama manda kwa ankole. Tere manda ku Fort Poto. Lwachi lori byonna bajawa no kwa Acholi kujjemwa manda. Acholi teyakusagala. Abantu bagambe Acholi bajitonda manda baganda bagula lwachi basirika lori neda
abantu ono bagikwatiddwa alina power so basala miti ya culture miti ya kabaka ya Acholi miti baguita ya tree endagala bagisala ya biona Acholi which Acholi can salara those kind of trees. Kawefube wafe okufuna soma Odongo Otto okwogera munaye ku nsonga zino akyagudde butaka olw'amasimu ge gonna gamanyiddwa okubulaka akwata amalala gagajiddwako olunaku olw'enkya tugenda kulaga basubuza abalala abalaja n'olw'ensimbi ennyingi bafiiriddwa mu kusobola amanda mu bitundu bya Acholi wadde nga bagamba nti omulimu guno bagukolera mu mateeka. Paul Siano Mukiibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Kubula kubutikitikio.